Our procedures are such that once processes have been done, already the man has been allocated for him to retire, it will be given to the wife and children. Brigadier General Felix Kulayigye, wetuogereranga imwogezi wa majigi gwanga ga UPDF okuvira ddala mwaka gwa 2022. Ngono yadambigire bya Flavia byekwaso. Yadengo no mwogezi wa majigi gwanga lya Uganda opole banga dina abadde tava mawulire. Sirwa kubanti abera yogerera kitongole kya majigi gwanga. Obulanga ebiseera bisinga obungi kiva ku ngeri gy'akulamu emirimu gye ne gy'awangaalamu. Kino jjukirwa nti mwaka gwa 2016 ng'ali ku ddala lya Kano, ono yawummuzibwa okuva ku kifo ky'obwa Political Commissioner ku byali bigambibwa nti yenyigira mu ddiiru ya Golodi eyali ey'obubbi. Bino byajja oluvannyuma lwa muwala wa muganda we Brenda Mulungi okuferebwa ddoola 490,000 ku ezo ddoola 600,000 ezaali zimusabiddwa nga bamusuubiza okumuwa kilo za Golodi 2. Mu kiseera kino Kulayigye ng'eyali Political Commissioner era nga mmemba wa Paalamenti akiikirira amagye, kigambibwa nti y'omu ku abo abasonda ssente okuziwaayo. Era kino ne kimuleetera okubeera ng'awummuzibwa ku bwa Political Commissioner. Era ng'okuwummuzibwa kwe kwakakasibwa yali omwogezi w'amagye akadde ku Lieutenant Colonel Padankunda. Era ng'obubaka yabuyisa ku Twitter. Omulundi gw'oyinza okuyita ogwasembyeyo Kulayigye okubeera ng'ayogerwako ebintu ebitali birungi naddala mu bantu, kyazze oluvannyuma lw'okusimba omuvubuka maaso g'abamawulire nga kigambibwa nti ono baali bamusuubiza okumuwa ssente singa avaayo n'akakasa nti aba NUP bennyini be baali bamuwambye ssaako n'okumutulugunya. Kyokka oluvannyuma omuvubuka ono yavaayo n'asazaamu ebigambo ebyo n'ategeeza nti baali bamusuubiza okumuwa ssente singa avaayo n'alumiriza ab'ekibiina kya NUP nti be bawamba abantu baabwe ssaako n'okubeetulugunyiza. Felix Kulayigye yazaliwa 1964 nga yazaliwa omwami Frederick Semichacha ssaako mukyala Regina Abagirinka. Era ng'ono baamuzaalira ku kyalo Gayaza mu disitulikiti y'e Masaka. Taata wa Kulayigye kigambibwa nti yava Kisolo nga ajja anoonya ttaka w'ayinza okubeera era okukakana n'akomekereza ng'asinze Bukoma Nsimbi. Kulayigye ono teyalaba ku nnyina anti waali wayise wiiki emu yokka nga baakamuzaala, bw'atyo maama we n'afa. Kulayigye yategeeza nti akuze kutuuka wano talaba nga yadde ku kifaananyi kya maama we. Wabula era mu kukula, ku myaka esatu n'akwatibwa obulwadde obwa poliyo obwamugongobaza era n'amala ekiseera ng'ono yeewalula bwewaluzi okutuuka Katonda bwe yamuyamba n'adda engulu n'atandika okutambula. Wabula era yagwirwa ekimba ekirala bwe yali ng'ali ku ssettendekero Makerere, ekirwadde kya Hepatitis B bwe kyamukwata, kyokka ng'era Katonda yali wamu naye nga yasobola okukiwona. Kulayigye okutuuka olwaleero agamba nti awangadde lwa Katonda kubanga era yawona okutirimbulwa ng'abakwata mundu ba Road Resistance Army abamusajja mukulu Kone abamuteganga zi ambush eziwerako mu biseera eby'olutalo lw'omambuka g'eggwanga. Kulayigye era stibboni mu famire y'abaana 9 wabula nga ye yakulira mu Baby's Home eya Rushuru mu kitundu ekya Kisolo nga kitaawe yamutwalayo okubeera nga banaani bamukuza okutuuka mu myaka gy'anaasobola okubeera nga ye amulabirira. Felix Kulayigye yasomera amasomero ga primary agawererako ddala wabula nga P7 yagimalira ku St. Herman Nkoni Boys Primary School mu kitundu eky'e Masaka. Ono bwe yavaawo yagenda ku Kabalega Secondary School nga bwe yamalira siniya ey'okuna, ate siniya ey'omukaaga n'agikolera ku Kololo High. Ono oluvannyuma mu 1989 baamutikkira ku ssettendekero Makerere Bachelor ya Arts in Education. Kyokka ng'oluvannyuma ono yaddayo n'asoma Masters of Arts in Economic Policy and Planning. Ono ekirungi kyasinga okujjukira mu pulayimale yali mu P4 wabula nga debatinga n'ab'ekibiina eky'omusanvu. Wabula ate ekyennaku kyasinga okujjukira ajjukira ng'ali ku Kako Primary School omusomesa yamukuba emboka 5-7. Kulayigye yategeeza nti omusomesa yajja mu kibiina n'asanga ng'abaana baseka, kyokka yalondayo Kulayigye gwe yakuba yekka. Ono mu buto bwe ng'ali myaka 6 yayagala nnyo okusoma ebyamawulire nga yeegombanga nnyo Danny Kyazze, Bali Francis ssaako ne Christopher Damulira. Ono yeegombanga amaloboozi gaabwe era ng'enfunda eziwera akwata empapula z'amawulire ne yeefuula asoma amawulire. Wabula ennaku z'omwezi 14 October 1978 ono lwe yakyusa ebiruubirirwa bye. Kulayigye agamba nti yali atambula ng'ava Kampala agenda Masaka nga sisita w'amutumye okubeera ng'akebera ku kitaawe. Wabula okusundiro ly'amafuta erya Toto ku round about ey'omu nnyendo baasanga road block nga baayimirirawo era munnamagye n'amusaba ID ye.
Tuwabula munama jono idea liaji wunzi se. Kulayigye kwe kwa galo kumula giridaji kwa tebulo nje. Wabule vya dirida munama jono ya kuba Kulayigye omugere ogwa musule tale. Ero kufuru biloto bya Kulayigye bya choka. Ebyo kusuma maulide ya bivako. Natandiko kwe gombo kube ilo wa maje. Okusobola kulaba ngabana bete bakuwa migere nga yigwe ya kubwa. Kulayigye ono. Agamante wabwe bakulanga bantu bannaddiini nnyo era n'okutuusa olwaleero buli kintu kyonna kyakola kulembeza Katonda. Onajjukira bulungi nnyo nti ewaka nkuba ne weebanga etonnye ku lunaku olw'essande kitaawe yabasindikanga okugenda ku kyaki. Kulayigye mufumbo era nga mukyala we Justin Bagonza ng'ono ye mukulu w'essomero lya St. Peter's SS Nkoko Njeru. Bano balina abaana ab'obuwala basatu ssaako n'abaana ab'obulenzi babiri. Kulayigye ono yasisinkana Bagonza nga bakyasoma ku ssettendekero Makerere ng'era baali bakola kkoosi y'emu. Nti ebiseera ebyo kkoosi eno yalingamu abayizi bangi ng'ebiseera ebisinga omuntu anoonya w'atuula nga talabawo. Tiwabula omulundi gumu Bagonza ono yayingira mangu mu kibiina n'akwata entebe ezaali awo mu maaso nga ziterekedde banne. Tiwabula Kulayigye bwe yayingira yeesanga nga talina waakutuula. Mwana muwala ono kwe kumutegeeza agira atuddeko ku ntebe gye yali aterekedde mikwano gye wabula nga kuliko akakwakkulizo nti singa bakwano be babeera bazze Kulayigye alina okugivaako. Ntuwabula mwana muwala ono Bagonza agenda okwetegereza nga Kulayigye alabika tali mu mbeera nnungi kubanga omusomesa yali asomesa nga ye Kulayigye tawandiika notisi. Mu kadde ako Kulayigye ono yali alondeddwa ku bwachairman wa hole ya Livingstone. Era olunaku olwo lwennyini bagenda okumwekebejja nga alina hepatitis B. Era Kulayigye bwe bamuweera ekitanda ku ddwaliro lya University, mwana muwala Bagonza yamuli ku lusegere ng'era ekyava mu kujjanjaba omulwadde kwali kweyagala. Era akaseera kayitawo katono nnyo Bagonza ono n'afuna olubuto nga bakyali ku University, wabula ng'oluvannyuma basobola okufumbiriganwa. Kino naye tekyali kyangu abazadde okukkiriza Kulayigye okuwasa muwala waabwe lwakuba nti yali wa magye. Unagamba nti ajjukira bulungi nnyo maama wa mukyala we katana okuzirika zirike bwe yakiwulira nti Kulayigye munnamagye. Wabula baali tebalina kye bayinza kukikolera kubanga omuwala yali yafunye dda olubuto. Bwe naleba story era nga bwere enkola yange ya bulijjo noonyereza munda abaali ono tubadde naye so bekikwatako ne wangamba tugumikirize nibekebera era ne banziira nti tetufunanko muntu oyo mu kastodi yaffe kunzoki kakati manyi ddembe lya buli munnayuganda okufuna obwenkanya kati bw'aba yatulugunyizibwa ne bayita abakuuma ddembe kinavuddemu wabula aggulewo omusango luddawa mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu ba kayina obuyinza okunoonyereza kuffe ffenna abali mu gavumenti n'abatali mu gavumenti bw'oba oliko omusango gw'okutugunya omuntu yenna nga munnayuganda